masih yang kira banyak. Tansuya masih yang kira juga dah bakal sebab singgung aku cuma. Rasa mui nape sendi, rasa temu agariza. Kau gamu dah wong demi si majibah rumah belum berani ni antuan, jadi mau di dalam gamu fa. Tapi doktor she's my auntie and she can't listen to your words. Kau bawa moga dah bibi bibi. Ase nechilala, ekisingo okuneo nisano abakazi abataasho, mabine ebyali mmere, mabine ebikazi ebyali, babye ebindiko. Eso agenda mu comment section n'okeberamu ekifaananyi ky'omuntu n'olaba ng'ategerekeka era babibe banvuma. Naye nga bambi kimbadde mbagamba mundekemu, mwomba musobola okwagala bazadde bammwe. Anka from his my uncle, is my uncle. Mwomba musobola okwagala bazadde bammwe, nze si wange. And right now nsuma. Especially okugamba nti kale mukama amuyambe bambi ayite oba kiki muli awo mwogera bitakwatagana lwaki temwagaliza mwagala ankuruthu mansuule mwagala ki kuba kitegeera ki leki your intentions oba luli eri oba luli webankubanga like sina kyenkoze kyekyaba kyemumanira mwagala ankube mwagala ankubankange oba muzijaka mempisa zammwe mbi nemyobo kuba ekisinga bino ebikazi ebibi ebyadi babye ebindiko nze omwana alina future lwaki mwagala olinnya mu future yange buli muntu katonda aba n'omukisa gwe gwe yamutegekera mukitegeera buli muntu aba n'omukisa gwe kati mwomba mwadiba nga mmwe bwe basinga okubbira babbalwa mukyakamwogera nti wansonga mwine ennaku nnyingi basajja bamwe bababba nnyo naye nze si wendi ndi kusoma kati because I think embula yo n'omwezi gumu ogw'okujja nkola ebibuuzo byange kati nga muda unamuŋamba ebyo ebyo ebintu ebigenda like ebitangasa nakungasa ebisobola okunzija obuggi ku mulama naye nga tekisoboka tekisoboka abambi and ensobi zikolwa bantu if I did my mistakes in past years kati siwekiri siwekigenda obba mwemba mulowooza nti newekito weekiri mukigire we mutyo but si wekigenda obba and people who do believe in me they are there tebajja beeranga mmwe bo gyebali mwemba we mutyo nga we mukitwala bambi mulabya mulabya siringa we mulowooza era mulowooza we nti kuba mwadiba bambi bunaku mbeera n'ennaku awo nga mugamba bannaaye biki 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 naye ate muntu w'obuvunaanyizibwa singa balaba mukomune n'okomenti ya muntu w'amagezi kyekyo kinewunyisiza ebikazi ebibi byebindiko byebiri mu kunvuma mundeke wemba ndi mulungi ngamba tiisa mundeke seka ndi mulungi nnyo kyemuva muntya temuntya siri mubi obulungi bwange naye okuba obulungi nakyo nakibi kati singa ndi kibisinga munjogerako okuba omulungi nawo twakola musango singa tuli bavu ne bambi mutusonyiwe nsonyiwa mutuleke Dr. Kulchik my auntie and ddala si byakweyisa bweyisa mbu auntie wange ddala uncle from uncle wange ddala si byakugamba mbu mbasanze busanze nti auntie bamamiza ba ankolingisa no by the Pretty Nicole nga agezaako okulabula abawala ababadde bamwogerera ku butambi obwafulumye nga bagamba nti waliwo omukyala oba omuwala weeragezaako okupangira Uncle we Akram nga mu buli ngeri baagala nti bakwate notes za Uncle Akram baziteeke ku social media Uncle Akram asobole okuvaamu omusimbi omuzibu aguwe Pretty Nicole ne munne bo bave mu bwavu. Kyewuunyisa nti Kuluthum yayanukudde ku nsonga eno nga mweraliikirivu nti ekisolo kye bayita omuntu tokyesiganga. Osobola okubeera n'omuntu mu nnyumba yo naye nga tomanyi biki byabala. Nti kati teebereza singa yandabako nga nva mu bbanka nkutte akavangata ka ssente. Omuntu bw'atyo otakupangira abatemu ne bakutuga ne bazikuggyako. Olaba apanga muwala munne nti bakole ebintu eby'obuseegu bwebityo basobole okuggyamu mwami w'essente. Omuwala ono avuddeyo nga yeewolereza agamba nti ye bye tasobola kubikola. Abantu abo omukyala anti we ddala ddala era omwami naye abeera anko we ddala ddala. Yeye mulugunya ng'agamba nti abawala abamwogerera ebyo kuba basinze omuvuma babadde bawala banne nti abamwogerereko ebintu ebyo bayinza okuba bamuwalana lwa bulungi bwe. Tusuubire nti amaloboozi ge baatuzannyidde nga ddala tegaabadde gege nga yabyogera. Omanyi omuntu ayinza okusalako amatu g'embuzi ng'ayagala okuliisa engo. Kuba mwogera bibi byokka.
ate neekirala ekisinga okunneewuunyisa nno abakazi abataasoma bino ebyalemere babina ebikazi ebyali babi ebindiko tosobola genda mu comment section n'okeberamu ekifaananyi ky'omuntu n'olaba ng'ategerekeka era babi be banvumu naye nga bambi kimbadde mbagamba mundekemu mwemba musobola okwagala bazadde bammwe anka from his my uncle is my uncle mwemba musobola okwagala bazadde bammwe nze si wange and right now nsuma especially okugamba nti kale mukama amuyambe bambi ayite oba kiki muli awo mwogera bitakwatagana lwaki temwagaliza mwagala ankuluthuma nsuule mwagala ki kuba kitegeera ki like your intentions oba luli ebyo oba luli we bankubanga like sina kyenkoze kyekyabasonyumanira mwagala nkube mwagala nkuba nkanyige oba muzijakamu empisa zammwe mbi n'emmulu kuba ekisinga bino ebikazi ebibi ebyadi babi ebindiko nze omwana alina future lwaki mwagala olinnya mu future yange buli muntu katonda aba n'omukisa gwe gwe yamutegekera mukitegeera buli muntu aba n'omukisa gwe kati mwemba mwadiba nga mmwe be basinga okubbira babbalwa muti akamwogera nti olwansonga mwine ennaku nnyingi basajja bammwe bababba nnyo naye nze si wendi ndi kusoma kati because I think embulayo n'omwezi gumu ogw'okujja nkola ebibuuzo byange kati nga mudawo nga muŋŋamba ebyo ebyo ebintu ebigenda like ebitangasa nakungasa ebisobola okunzija obujji ku mulama naye nga tekisoboka tekisoboka abambi and ensobi zikolwa bantu if I did my mistakes in past years kati siwekiri siwekigenda obba mwemba mulowooza nti newekityo weekiri mukigire weemuti but si wekigenda obba and people who do believe in me they are there tebajja beeranga mmwe bo gyebali mwemba weemuti nga wemukitwala bambi mulabya siringa weemulowooza era mulowooza weebinti kuba mwadiba bambi bunaku mbeera n'ennaku awo namugaba bannaaye biki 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 naye ate muntu w'obuvunaanyizibwa sinabalamamukumi ne nokomenti ya muntu w'amagezi kyekyo kinewunyisiza ebikazi ebibi byebindiko byebiri mukunvuma mundeke wemba ndi mulungi ngamba tiisa mundeke seka ndi mulungi nnyo kyemuva muntya temuntya siri mubi obulungi bwange naye okuba obulungi nakyo nakibi kati singa ndi kibisinga munjogerako okuba omulungi nawo twakola musango singa tuli babu ne bambi mukisonyiwe nkisonyiwa mutuleke Dr. Kulchik my anti andi ddala si byakweyisa bweyisimbu anti wange ddala anka kram anko wange ddala si byakugamba mbu mbasanze busanze nti anti bamamiza ba ankolingisa no by the my relatives wemba mulina bye mulowooza mulabe.